Ngatuchi agenda maso n'okukubira tochi mu kitongole kivunaanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ekya Uganda National Examinations Board ekiweereza wansi w'etteeka lya UNEB Act 1983 kino kyaddira mbigere ebitongole bibiri okwala ekya Cambridge Syndicate n'ekya East African Examinations Council mu gy'ekinaana. Ebibuuzo tuseetinga nga tusinziira ku curriculum. Curriculum NCDC y'etukolera curriculum eno nga kakati Olufalansa tujja kuba kubuuza bitundu gundi kintu gundi kintu gundi. Niwe tukolera olupapula lwe tuyita sample paper. Bunga bandagadde bweri. Ekitongole kino kiza kikulemberwa abantu ab'enjawulo omuli Charles Wana, Professor Frederick Kayanja, Professor William Senteza Kajubi kati omugenzi, Omwami Basiru Poch Wanuka, munnabyanjigiriza Fajiu Mande yasulawo bwa ssentebe olw'ensonga ez'enjawulo ze yalambika nga musala kino kikulirwa omukyala Professor Mary Okokol ono nga ye Vice Chancellor of STEM University saako n'abalala bangi abazze bakikulembera. Bokenya agamba nti emitendera mingi egiyitibwamu okutegeka ebibuuzo by'abayizi ku mitendera egy'enjawulo oba ku bibiina eby'enjawulo era nga tekikolebwa muntu omu. Edda twakozesanga muntu omu. Ne ngamba nti kakati Josephine nkola olupapula lw'Olungereza n'olukola. Naye twakisangamu nga buli alukoze oluusi aluwayo ne lugira ki? Naluwa abantu ekitwitokulisingane kale okwo kukivaako nkutaku kintu kinkuga nti tufunayo tembuzo ezo mwaba musetinzi temumanya kinajja nga bagatta olupapula edda. Bakozesa abakuku ab'enjawulo okulaba nga balwanyisa omuze gw'okubba ebigezo. Tusooka netuyita abasomesa bwe tubayita neba setting empapula ebintu ebibuuzo neba setting ebibuuzo kinoomu. Oluvannyuma ate netuyitawo abantu abalala nga babisettinga tubayita ba connectors abamanyika ate okubasinga wa universities ne basobola okubifuula ebibuuzo ebirungi bifuuke ebibuuzo ebirala. Bano nno basooka kuweebwa ebigezo eby'enjawulo okusobola okulaba nga nabo bategeera bye bagenda okutegekera abayizi. Bokenya era awakanya eky'okukozesa bannaddiini okutegeka ebigezo kubanga bagoberera ebyo ebirambikwa ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku masomo gonna mu ggwanga ekya National Curriculum Development Center. Bokenya era atangaza ne ku mitendera egiyitibwamu okusazaamu ebigezo by'abayizi singa bazuulibwa nti bakopye. Omutendera gw'amaanyi tuba beegendeza nnyo nga tulina okusaza mu kibuuzo ky'amaanyi. Kye tusookerako tulina abagoloozi abagolola ebigezo ebyo batendeke bulungi. Bw'aba agolola ayinza okuzuula nti omwana ono baamulagiridde oba omwana ono yafunye olupapula luno nga tulina abaala tebannatukola mu kituyita prior knowledge. Ate ekirala abasika otube nkugamba baba bagenda okulaba abaana ebingi bakola ebibuuzo bayinza okuzuula nti oli baamulagiridde. Ndi Agnes Bulega, Nobedi Lutale, Kulwabukedde TV.